Atemato amawulire agesanyo agakagwawo mu nkambi ey'ekibiina ekya NUP atege mawulire ag'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi oluvannyuma lw'ekibiina okuva mu ggwanga erya France ekimanyiddwa nga General Directorate for Internal Security oba External Security. Ekibiina kino mwatu kyavuddeyo ne kigamba Bobi Wine nti mwatu okusinziira ku influence gy'ayina nadala kulukalo olwa Afrika cho chimuandikide ebaluwa chimuandikide etu eri ebaluwa ne chimusaba ne chimugamba nti twagala kuwa security kubanga oli national treasure bagala muwa security gagendo kubanga atemwatu emutambulirako ekibiina kino kitwalibwa government ya France atemwatu chavuddeyo ne chigamba Bobi Wine mu banka luwa titwagala kuwa security egendo kutambulirako buliwono obo da nabagamba nti ewuwo tuba tujja kusaawo bakomando abagenda okukumanga tukuwene security ngotambula naddala mu meetings z'obogenzemu mu mikolo gy'obogenzemu ate tukuwere ddala ne security ku kibiina kyo ekya NUP nabagamba nti olwa influence gy'ayina naddala ku lukalo olwa Africa kyovola abantu bavuddeyo ate mwatu nebafuna interest egezaako okubanga ate mwatu bamukuma ebyaddala ekibiina kino kiri naddala kangambe nti kino ekibiina kiri government eringa government namba yegwanga eria France olwensonga nti boba believing mu democracy omuntu yena alwanirira eddembe eriyobuntu ate ye baba bayino tambula na ye kwe kusalawo ne balabira dalanga ate Bobi Wine kitofu aina security na ye aina abana na dalaba achirewo kivumbi ate nomukulu edimutwe basajja batu tebaina na mbera einza tekawo na dalamo nsonga eza security ali siriasi. Baba solo bera okulusegere nga wona gamba nti oyina banfanfebo bozo tambula nabo na inga ate oyina ne security eri professional abasajja ngabo basobola okubanga ate bakikolera ddala era Bobi Wine naye musanyufu olwa maulirago ne nkambi ya nopu yonna nsanyufu olw'okuwulira maulirago Bobi Wine ki musajja watu naye alabira ddala nga afuse ensonga olw'okwagala ensi yonna ate kwetandise okumulaga nabasajja motu webagamba security oyinza obutakitegeera naye bayina security buli kimu bayina security ate nga bagenda kuba bakyusa abakuumi buli luvannyuma olw'akabanga ddala ng'omwaka nga bakyusa bakola rotations ez'enjawulo bebamuwa nga babajjawo nga baleeta abalala yeyo security yeye kisigadde eri ye Bobi Wine okwaprovinga nakkiriza kisobole okubanga kiteekebwa mu nkola. France yesazeewo okubanga ekikolera Bobi Wine kubanga balabye nti essaawa yonna Bobi Wine influence gy'ayina ate mwatu n'abalabe bayina beeyongedde naddala abatakkiriziganya na nsonga za democracy oba kulwanirira dembe lya muntu wa bulijjo. So ge mawulire katujira twetololamu katono nenga nagamba osokanga no likinga video nituba nga tweyongerayo. Oliku PROJOURN Media TV.